mwebale kwekuumira ku mukutu ogwayogana ne lifestyle. Nze Segawa Murishidi, yunajja musinziira okubeera nga mugoberera mukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kalutandikireko wali eri ku kyalo Lubatu mu zooni eya Kabaganda mu Kiteezi mu Tawuni Kansu ye Kasangati. Kati eno waliyo omukyala amanyikiddwa nga Jalia Babita, myaka 27. Ono poliisi yagenze maaso n'okubeera ng'emusanga n'omwana wa myezi ebiri. Kiteeberezebwa okuba nti omwana ono ago bamusanze naye yamubba. Kati kaakati katubalage ekifaananyi ky'omwana oyo newankubadde nti amateeka tegatukkiriza kulaga kifaananyi kya mwana muto, nali tufunye lukusa naye kyankizo nnyo oba kyamakulu nnyo gwe wenna eyabulwako omwana osobola omulaba n'omanya nti mwana wo bamusanze ne Jalia Babita. Kati ono olwabuuziddwa omwana yamufuna atya, yageze maaso n'okubeera ng'agamba nti omwana yamulonda okuliraana essomero era Linta lisangibwa eyo ekiteezi. Era mu nnyumba ye bamusanzeeyo oba basanzeeyo obugoye obw'enjawulo naye nga bonna bw'abaana. Bamusanze n'obugoye obw'enjawulo nga bonna bw'abaana. Kati landiredi we amanyikiddwa nga Margaret n'abakooza anyageze maaso n'okubeera nga nnyonnyola poliisi n'abagamba nti Jalia emabegako awo yamulaba ng'alina olubuto naye luyinza okuba nga lwavaamu. Kati olw'okuba nti waaliwo eyali asuubira okumuzaalira, bw'atyo yagenda maaso n'okubeera nga ndowooza abba omwana oyo asobole okumumusiba. Ebyo bibadde ndowooza ya landiredi. Ate ye ASP owasaidizeeyo ekiteeza amanyikiddwa nga Peran Businje yagambye nti ono bagendedde ddala mu maaso n'okubeera nga bamugulako omusango era guli ku SD number 21 kasaze 17 kasaze 1223. Nonno ekibba baana mulina kyegendereza kubanga abantu si bangu. Kati abakyala sometimes bagenda maaso n'okubeera nga bayiteeka ku pressure. Oli agenda maaso n'okubeera nga ayagala kwenywereza mu bufumbo n'anoonya buli ekisoboka kusobola okulaba nga afuna ezzadde. Akola buli kimu ky'amanyi ekyetaagisa okusobola okufuna okulaba ng'afuna ezzadde. Nonno omusajja atasobola kugumiikiriza kubeera naawe nga temulina mwana manya oyo si wuwo. Olina okubeera n'omusajja ne mutoba mwenna ne munoonya mwenna eddagala n'obujjanjabi bwe mubeera bakufuna bebi. So ono akugamba nti nno omwaka guno bw'otazaala njafuna omukyala omulala era n'owozaala era amala n'afuna omulala waabanga kyayagala kitegeera. So kali bambi ono engeri gyali myaka 27 manya omukazi wayingira emyaka 27 atandika okubeera ku pressure awulira ayagala kufumbirwa ate agenda okuva ewaka nga bamugambye nti obufumbo ye mwana. Omukazi anywedde azaalayo omwana era obufumbo bunywera baana. Kale kwe kusalawo agende maaso n'okubeera nga ndowooza tetenkanya engeri gy'ayinza okubeera nga afunamu bebi amulete waka. Era abantu abamu bakuza abaana si nti lwakuba omukazi yagenda ebbali n'ayenda n'afunirayo olubuto, wabula omukazi nga ne waba ageze mu ddwaliro n'azaala omwana we n'afa atya okudde waka okusigamu omwami nti munnange omwana yafudde. At least ko akitenkanya oluusi n'abasawo oba n'abantu abalala ne babba omwana w'omulala, kubanga mu ddwaliro osobola okwesanga ng'olunaku abakazi nga 50 be bazadde. Kati oli abeerawo ne yeetetenkanya okufuba okulaba nga afuna gwabaawo naye. So mu mbeera bw'etyo Jalia Babita era
kati wetogerera aliko poliisi agenda masono okubeeranga abitebya banange mulekerawo okweteeka ku pressure omwana nga wo aliba wo woba tolizaala Katonda nga yakiteekateeka era oba tojja kuzaala yita makuba matuufu bw'oba oyagala okufuna omwana osobola okugenda ku ssanyu baby's home n'osayininga empapula na buli kimu ekyetaagisa ne bakuwa omwana n'ogenda n'omuadoptinga n'omulabirira than okudda mu ebyo nga nawe amazima ogamanyi n'okula n'ekyama ku mutima ky'otasobola kubuulira muntu yenna kale byebyo byabadde sayidi zeyo kiteezi nze segawa mu reshiti.